mwebale kwe kuumira kumukuto gwa Uganda lifestyle nze siga amurishidi ekikonde kyanyusa kwe mutenya alena anga Shakib abisanya ne JK Kazola ekikonde kyaba nerandoza kyo kyabadde n'ekigendererwa kubanga bw'otunuulira JK engeri gye yazzeemu mu ringi yazze alaga yeesabise tayagala kintu kyonna kyonna kimukwanako ku mutwe mu mbeera bw'etyo aneffiga gye yabadde nayo ey'ebikonde muganda wange ng'otunulako naye ne weewuunya so bano balina omulamo gwe bazze nagwo gwa kutumbula bikonde kudda waggulu wano Uganda omuzannyo kati ogubadde gwatumbuka okusukkuluma ku mirala ndowooza gwe gw'ensamba gere kickboxing era ng'ogwoggolola naye yasobola okubeera nga gutumbula mujjukira kasi ateekamu awo katemba ekintu ne kigenda kutuupu n'aleeta bannagiza mboki baani bonna abamu ffe twalowooza nti yabaseetingira nga bajje abakube naye ate kyewuunyisa abamu bajjanga ne bamukuba so mu mbeera bw'etyo okkakkananga byongedde okubeeramu ebbugumu Ronald Mugula we yajjira ne kujjako ono ani ono Umaru n'abalala kati mu mbeera bw'etyo ndowooza ku sayidi eno ey'ebikonde abadde bagezaako bikuba okuba ate babadde babikubira bweru wa ggwanga nga olaba abo ba Ouma kati bano ndowooza basazeewo nabo batandike trendi eyaabwe era Shakib mu bigambo bye yabadde awa speech yagambye nti yasooka n'asaba olulwana wakati we ne alien skin oluvannyuma n'agezaako ku palaso naye ndowooza ebigaana paka JK Kazola wekkiriza n'agamba tugende ekirungi mulimu n'ettooke so abantu baatendinze mu bungi era mu bamu abasobodde okubeera nga bajja Zari yabaddewo n'abafamiry abatonotono Shakira naye n'abeerawo okusapootinga akosa n'omulala gwe nalabyekaani Shamim Malende n'omwami we oyo nno neye mubako w'abakyala abakiikirira wanene Kampala so ebikonde bineeno walabye nga tebo zonna zijjudde ordinary VIP nga waliyo abantu ati mu mbeera bw'etyo ne kiba nga kiyina information gyekisindika eri eggwanga nti ebikonde bineeno tebikoma kubeera nti muzannyo buzannyo wabula n'omulimu bisobola okuyingizaamu akasente kale mu mbeera bw'etyo Kazola yewe teyalinze kubeera nga bamukuba kumuulubaza yasobote omulimu gwa leefu yagwekoledde era n'awanika Shakib ku buwanguzi n'amugamba gwawangudde nzikiriza owangudde naye era munnange toyinza munenya kubanga musajja tubayinza obba bamujja eri mirimu gye mirala mugamba jangu tubeeko wano kye tukola kati ye Shakib ng'obumanyi era abavubuka kubagamba alina emyaka 30 era abeerawo nga traininga n'ebyalala okwekuuma nga ali fiti kati mu mbeera bw'etyo kitegeeza akasente kaweze era Zari yabaddewo bw'ati nga yeetegereza supportinga omwami bwe akasente we kamala okujja wali eri nga babalamu kati bino byokwerangira simato kyalina ky'oleeta ku mmeeza toyina ssente Shakib abanga akutte lino ekkubo ndowooza kiba kigenda kumwongerako ku byenfuna ye okitegeera omanyi abantu bajajinga nnyo omuntu singa babeerawo nga tebamanyi mulimu gw'akola babeerawo ne beebuuza oyo ssente azijjawo omulimu akola guliwa asabiriza mu ffere n'ebirala kati bw'ateekawo ekintu nga kino newankubadde nti abadde n'eri gundi yedduuka lye ery'engoye nga tobiki n'ebirala naye ate bw'ateekawo ne kino omuntu asobola okukkiriza nti ono omusajja kati ekyamazima akolera akasente ke amwekali butya nti kale gwetusobola kumanya ssente mmeka ze bamusasudde okubeera nga alwana ye nawajja n'agamba nti bampadde obukadde 10 onaawakanirawa ne wagambye bukadde 5 onaawakanirawa so ng'oluusi nawe bamuwadde obukadde 2 naye nga kiri eri kyo kivuddewo nti nno ngala obunani so ekyo ky'amaanyi nnyo kati katulindirire fayiti ye edda kukuba kati abantu munnange bagenze bakulirira bava mu bino ebintu golola wuuyo yakola akademe era nga naye alaga alinga
asibula kati tubanga tufunye abantu we batyo abapia kibakirungi nyo omusanyu gwe no gwe bikonde abantu batera nyo gwe tanirawo kati wa 19 n'emyaka ngawa 3-5 okitegeera kati Shakib asobola okukozesa gino emyaka gye gyasigazzaayo egy'obuvubuka nga tannakulirira n'asobola okupromoting ekintu kino okukituusiza ddala waakyagala kuba emyaka 3 bw'osigala nga ozannya mpola kitegeeza nti nno mu myaka 5 osobola okubaako n'ettaffaali lyogatta ku eyo sekita okiraba so singa omuntu akiyingira oba ng'ali myaka 3-7 awo kiba kigenderedde nekati gina emyaka aba akyasoba it's never too late. Hey, nawe woba oli eyo ng'omanyi nti ebikonde mu ebiri ng'olinamuko kulinnya. Yes, kuba kati ebya Uganda mu bimanyi buli muntu akulietinga funny base okuviira ddala ku Facebook, Twitter, TikTok, YouTube abo baba ataddeko essira okugenda okumusupportinga kuba ne bapromota tayinza kutegeka nga kimanyi toyina numbers. Ye tajja kulanga gundi. Tebaagala kuzimba bantu baabwe baagala oyo eyeezimbye okutuuka waali bo ne bajja ne basobola okubaako ate kyebakugattako kati ndowooza Shakib y'omu ku bantu abeezimbye era bannyo abavubuka basobola okubeera nga influencinga mu kifo ky'okudda mu bino ebikoosi mbu ate bano balwanagana n'abeeno bali balwanagana n'abeeno ze ndowooza omusobola okuvaamu za akademi ate era musobola okuviiramu ddala abaana abasobola okubeera nga bazannya ebikonde. For example, omwana asooka kuba nga amanyi bulungi nnyo okukuba ebikonde naye ng'abbira ku street nga buli lunaku kale abba 200. Kitegeeza omwaka gugenda okuggwa akabeera mu sente mmeka? Gwe kibaleemu abeera mu sente mmeka? Kitegeeza abeera ng'eyo mu bukadde 7 naye jjukira wazifuna kakoola mwenge n'ebirala gugwako nga talina kyafunye. So ng'ate omwana ono singa aba concentratinze ku bikonde fayiti emu ne bw'aba afunyeemu obukadde bubiri aba awonye okubba ku luguudo okumala emyezi emeka? Ena, nga n'obulamu bwe bwonye okugenda matigga ate nga n'ensi etebenkedde. So ebyo ebintu gavumenti ne sectors endala muyina okubirowoozaako okubiteeka bukokkasene n'okubisapootinga. Kale nze sigamuli kiti ng'otawanyizibwa obulwadde obwa ulcers, pressure, sukaali kosa naawe ayagala okusala mu sayizi oba omugejjo nga gukusumbuwa osobola oyita ku 0-7-0-9-6-5-2 oyina amannyo okulamu limu ku limu gagenda galiibwa ebiwuka. Nkubuulira eddagala linene lya abo ligenda kubeera nga likolerako ddala bulungi nnyo nammwe abasajja bansindikanjake n'oba mitala w'amayanja lijja kubanga libeera delivered wenyini w'oli bulijja okubanga likutuukirako ddala abali mu ggwanga erya Uganda nammwe osobola okujja ku ofiisi zaffe.